Samantha mukyala mulungi talina yadde obuzibu. Samantha mukyala mulungi talina yadde obuzibu, naye omululu gw'abasajja omungi gwe gwamuleetera obuzibu. Samantha talina yadde obuzibu. Samantha talina yadde obuzibu, naye omululu gw'abasajja omungi gwe gwamuleetera obuzibu. Samantha tamanyi yadde okuyomba. Samantha kyewamukoze naye just okumubikira okwengeri eyo kyekiyinza omulutereeza. So just tovanga buveeri nomala gabikira muntu. Kitegedde hani. So kati ali bulungi kyemmanyi engeri gyemuleseemu just olina alina kufuna keya eyo. Kitegedde? Kitegedde. Ndowooza nze mmaliriza, ndowooza nja kudda nkya kati kanzireyo ku ddwaliro ndowooza. Naye oluva ku ddwaliro ngenda waka, kati simanyi oba mpitire wano era nkunone tugende ffenna. No hani, ate mukwano gwange muleke, mulwadde ate mulekera ani, ngenda kusula naye. Ngenda musulako kubanga wina obweke bwolese ongambye bw'anaabazza engulu mbumuwaabumire so that arekabalinga mangu. Nze mbadde maye ogenda bumuwanga yakagira nzije nkunone. Ngenda kusula hani, toweraliikirira ngenda kusula. Okakasa ogenda sula wano naye? Hani, oneraliikiramu ebbanga lyetumaze. No, manyi Jackie nkumanyi naye just omuntu oba omumanyi. Kakati kyensaba njagala osule wano mukwano. Hani ngenda kusula wano Kabiite era obeera wonna eraliikirire. Nedda kale woba oyagala tuuke waka okome otuchecking olawo batonsangewo. Okay, so obeere bulungi. Kale mukwano. Kati enkyankuleetereyo kikumakya? Kajuice. Kajuice koka? Ndetera juice, but if you make it toteekamu amapera togateekamu. So that galina engeri gye gampisa mbeera mpena gye gala sesema. Just put beetroot, carrot, mango, passion only. Okay, mubeere bulungi. Teweerabira ka watermelon. Okay. Kale mukwano. Sula bulungi. Mama buli kimu kibaako ensonga lwaki kituuseewo. Mazima. Lwakuba mama ninamu obuzibuzibu. Buzibu kyate. Engeri gyekiri nti mama abamanyi wano mu famire nti ndi lubuto lw'omugenzi batono. Ate ngamba oba abamu tebanzikiririzeemu. Kati seegazaanya bulungi. Buli kaseera mba neenakuwaza. Simanyi oba tekikose n'omwana ali mu lubuto. Kakati mama nze mama wa Jacob abantu abalala tobafaako sekasita omwambye ensonga eyo nkitegedde ate era nga bulijjo kyensabirira buli wembeeraawo omwana wange abeeriyo n'akantu konna mukama kaleeta mu maaso gange akamunzijukiza naye ate mpulira essanyu mpulira ddala essanyu. Webale kumala lubuto lw'omwana wange, webale butalujjaamu. Webale kunyaniriza nange mama. Ejangu mwana wange. Asanyusa okulaba. Asanyusa okulaba mu famire mukwano. Webale kunyaniriza mukwano mama. Kakati. Zimbadde nteesa. Ye mama. Enkya tugendeko mu ddwaliro. Bakebere olubuto luno. Tulabe oba omwana ali bulungi, oba omwana oyinza n'okuba ng'olina mu balongo nga tetumanyi. Mama. Tugendeko mu sikaani mukwano. Tulabe enkya, kati tulabe enkya ssaawa nga 5. Obeera nga weetegeke mangu nange enkya keera tugenda mu ddwaliro mukwano. Olwakubeera madde sinabafunako obuzibu bwonna mama. Twetaaga okumanya mwana ki muwala mulenzi
oba balongo bambi weebale kuleeta malumu kusangula maziga gange. Kale mama. Iyo mwana ono. Kale mukwano nsanyuse ompadde olunaku olulungi. Nange mama weebale kunnyaniriza. Naye weekuume mukwano wadde taliiwo tukimanyi yagenze. Naye weekuume mukwano. Nange era ekyo kuza omwana waffe bulungi. Omwana wange okula nga taliiko taata. Abana mukyawa. Sakwejja. Nera mama Jacob. Speno mama. Jindi olio kyatofukamira yimuka. Madam naye nyina okuteekamu ekitiibwa. Nkimanyi nga wabula. Si kubula mama. Naye embeera yeyo nga mbalowoozaako. Wano Jacob nga tannafa. Nga nkulaba buli ssaawa. Niyo okuva bwe yafa n'obula. Mirimu. Leka naawe. Era nga nagezaako okukola nga okunoonya. Essimu gye bampa balongo nnamba. Munedda mulimba. Sinti omuntu bw'afa. Nga weerabira abantu. Ne mama totunyigira. Kubuulira kubanga ensi ekyuka. Tukula. Omanyi kintu nno nti ate muddeeyo nnyinza okwetaaga mu obuyambi bwoba okugwa okunneetaaga. Munnange ebiseera ebisinga omuntu gw'omanyi tomuva ku maaso oyinza otuuka ebiseera maaso ng'onneetaaga kubanga nze nkwetaaga. Jacob bwe yafa tekitegeeza nti buli omu yafa mukwano. Ojja n'otubuuzaako. Kituufu mama kubanga saabeerabira naye emirimu gyo neera mbeera nja kunoonya nnyo lwakuba ennamba gye bampa n'ogikubako buli kaseera bagamba teyitamu neera n'ekinsanze eno nga nva eno era ngambye leero kantambule akiri naagwa ku maama nja musanga. Kati onguddeko maama. Naye maama gwe wakyuka nnyo wakyuka bulala. Kyabika olina emirembe weegiri. Ate mirembe nennaku enyiriza. Gwosobola omwana n'osigala ng'olina emirembe. Nedda mami kubanga nga tosobola kuŋŋamba nti nno ennaku ekunyiriza. Bw'omanyi amaziga g'omwana ago agabeera waawo. Mwana wange. Sisobola kukkiriza. Era temwali nsuuliridde. Kubanga ebbanga ewaava eddibu liri. Omuntu bw'aba avudde mu bulamu bw'ensi. Era munnange toweerabira ate baabadde ayina. Naye kansuubire. Ojja kujja ondabeko. Era maama kyekimpisiza era ngambe kampitereera ate siku ne we nandibye omwana nandimubuuza maama Jacob gyali ali mu mbeera ki. Sobola kwerabira maama. Kati sikulabye. Era ntondabe kuba kati onsanze mu kubo nyina okujja ewaka. Nkulimba ewaka. Kale maama. Kale beera bulungi. Kale maama. Jackie. Njagala kumbuulira. Byowaŋŋambye mu bbange yafudde. Kyatuuseewo kitya? Anyway, ebintu twetaaga ne tubiddamu byogerako ng'oteredde bulungi kubanga olaba kye byakuleetedde. Tongamba byakutereera. Mbuulira. Muli mukunzanyirako oba? Tituli bukuzanyirako naye mbadde nkusaba osooka okukkakana omala okutereera then nkugambe kati ekituufu kuba tetusobola kuzanya kukyogana tusobola ozanyira ku bulamu bw'omuntu. Kati bwentereera agenda kukomawo? Edda noba tagenda kudda naye mbeera njagala omala okutereera then mbeko kyenkugamba ekisingako ekyo. Njagala kumbuulira. Gwe mbuulira ki ekyatuuse ku bba wange? Anyway, kuba kati ndaba niwe nakigamba era niwe sikigambe ekituufu Jacob yafudde. Nze mpawo kati ezikaze engoye wenyinza okugamba. Kati alina kukkiririzaamu. Kyogamba togenda kunzikiririzaamu. Kuba kati ndaba nkugambye ekituufu ongambye kati tonzikiririzaamu. Kati
then basi kitegeera ngezaako okugamba nakugambye ogumiikirize omala okutereera gwe kenyini olemeddeko nkugambe kati nange nkugambye ekituufu bitege mu bigere byange nkimanyi kyowulira kyobola mbadde nnemeddeko sikugamba nyina ensonga lwaki mbadde nnemeddeko sigamba ne kati ensonga yange ogiremeza mu kubo ogisse kati mba sikyalina kyentaasa Jackie bwoba kyagala kumbuulira kyatuuseewo nga togenda kuŋŋamba bawange kyeyabadde ndowooza yesaawa nkwatemu ebyange sinkenyendeko ewake ate nga lwaki ogenda bagamba ogira obeera eno ogira obeera kati wuuyo olwadde ofunyemu obuzibu ate okwate kuba ogenda ebuziga nga lwaki sigendayo ndaba tekijja sooka omala okutereera gwomanyi nsonga ki lwaki bagamba ogira obeera eno njagala genda kusanga bba wange nakumanya kiki kituufu ekyatuuseewo nate era gwogamba ogenda okusanga mufu kati era ogendera bwere era newonaagenda togenda kukyusaako yadde ekintu n'ekimu nti adde engulu era mufu kyogala yavudde mubanga naafa bamusanze mu buliri ng'afudde of course kwe kumuddusaddusa mu ddwaliro bagenda okkeyola bagamba mwaluddewo omuntu mufu ng'ali mu buliri bamusanze mu buliri ng'afudde Jackie ekituufu mbadde mmanyi oli mukwano wange naye oli mukunnimba ssaawa zino opalapalanya oyogera kino oyogera kiri kati onnimbira ki kyogamba nsobola okulimba Samantha nakubuuziza ekintu kimu ki ekyatuuse ku bange kikulemye okwogera mbuulira oŋŋambe eti yabadde kino na kino ekyo nkimanyi kyakulemye kati bwe kiba kikulemye nze nkoye okubeera wano eno oba osanga singa nali ewange n'ebyatuka ku bange tebyandimutuuseeko baali bagamba kuvaayo ate nga siriibo Samantha si kituufu nange simanyi kyamusa wabula nabadde awo nga obumenyi nategeeza nabyange kulanga baŋŋamba munnaye Jacob wabitegere bamutuusiza mu ddwaliro ngenda okuddukadduka nga Jacob nga yafudde kyenkusaba sooka okkakkane Samantha akangenda eri banambuulira amazima maama ennaku zino sikyakutegeera naba oli munakuwavu kwegamba ndabira dange ennaku ekuli ku mutima ate nange buli bwe nkulaba nga oli munakuwavu nange mbeera mpulira mwana wange toyinza fiirwa mwana nosigala nga bwe wali ennaku gye mpulira tosobola gitegeera tosobola kubanga wafiirwa ono omwana ate ng'omulala ali mu kkomera nolowooza nti onooba bulungi maama ategeera embeera gy'oyitamu mwana wange yafa bubi nnyo nange Jacob yannuma maama n'okuza omwana okuva mu buto kale nalabanga omwana ne mugamba Rinah ogenda kutta mwana wange omwana Rinah nga talina kyandaga nkweka bukwezi ne mugamba oba waliwo kyoloota kyonna oba waliwo kyowulira munda kyonna nga kisobola otwala obulamu bw'omwana wange ombuulire naye Rinah n'asirikira ekintu Rinah natta omwana wange okusiza byonna bye najja mugamba nankola ekintu ng'ekyo mazima ddala naye singa sinza ensaala Rinah bannange sandisonyiye mwana we sandimusonyiye naye maama nkusaba ogume mukama ono ku nsi yasinga otwagala kama yagaba ate yajjawo kyajja maama tojja kijjawo madde nkusaba nkimanyi obulumi bw'oyitamu olw'omwana eno Jacob afudde eno Rinah ali mu kkomera byonna biwundu oli mu biyitamu nange buli bwenkulaba nga toli musanyufu maama siwulira bulungi kubanga Jacob yali munnange nnyo mwana wange yafa mwana wange yali antegeera buli kimu
Mama era nkusaba okakkaneeyo. Ndabeerawo ntya mwana yampanga ku magezi nangamba maama kino kiri bwe kiti maama Rinah muganange mwagala omwana nga ayagala munene amukola ekintu ng'ekyo. Mama kagamba nange mpulira omutima. Mama nkusaba omwana oyo avundireyo nze simanyi nakumanya omwana oyo naye omwana oyo avundireyo abeereyo naye bwana abeereyo ate naabeera nti yanze bannange kakati mama kinze bannange nkola ekimazima ddala. nze mama n'ebigambo binaatera okunzigwako kuba kati oli mu biwundu bya mirundi ebiri. Eno Jacob yali asinga nnyo okufaako kubeererawo mu buli mbeera. Jacob yafa. Simanyi nakumanya simanyi. Mwana yaleeta ekisiraani ewaka yaleeta ekisiraani nze nkola ekimazima ddala. Mama mujjeyo mbeere naye nkola ki? Naye maama atuvudde mu bino oli mu nnaku ojja kuba waakajjayo Rinah ate wabawo ekirala ekigwawo. Nze ngamba Rinah ogira omulekayo wandigize ng'omuleka mu kkomera ayige. Ati mbirowoozezaako naye kati obuwuubaavu mbeerewo ntya ye mwana gwensigazi naye ate ekikolwa kye yakola ntyanze bannange. Maama guma makazi muleke Rinah asooka ayige kuba yakutuusiza ku bino ebiwundu. Mazima ddala yabintuusizaako Rinah omwana oyo. Wena yabeeranga wena weetambula oyo oyagajja buyagajjazi naye kakati otandise kubanga ofunda bufunzi. Nze ngamba Rinah sooka omuleke kuba ennaku gy'olina eya Jacob bw'onaamulabako ojja kubeera oyinza n'omwettira ggwe kennyini. Oyinza n'omulabako ne pressure n'ekkuba buli bw'omulaba olowooza Jacob. Nakuyanzijira mwana wange. Nze ngamba maama Rinah sooka omuleke abeereyo mu kkomera ayige. Sooka omuleke yabeereyo. Ekyo ekikolwa kye yakola kinene nnyo kinene nga bw'okiwulira. Kyokutta omuntu okimanyi maama we kiri. Kinankolera kintu ekyo. Muleke asooka abeereyo sooka omwerabire. Naye mpulira saagala mulabako wadde n'akatono. Kati gwefule nti oba si ggwe omuzaala n'omuzaala. Saagala mulabako wadde n'eriiso lyange kuba nnyinza omutuga nti nemukwatako bwe nti nja mutta nange nja mwetta. Muleke avundireyo. Namata. Ekikundeesezzaani bad. Saagala bawulire. Obuzibu ki? Kakasa oli lubuto. Wabula Jackie naawe wenda madde manyi obuŋŋamba ki onziziza mu bufunza ne ŋŋamba oba ono kati ambalira kaki. Ate nnayo oyinza okugamba mbuno kwegamba byegamba tebiri mu makulu. Njagala kukakasa oli lubuto oba just oli awo ogezaako tulimbalimba. Kati kambuze Jackie oyagala kumanya mazima ombuuza kumanya ozze ku sitegeera ki kyoyagala mu bufunza. Njagala kumanya Jackie. Kakati ekintu kiri bwe kiti obuzibu ensonga zino tozimanyi bulungi. Simanyi nangeri gye ntandikamu kuzikunnyonnyola oba onaazitegeera. Simanyi oba obwongo bwo bunaaba busobola okukwata obulungi omanyi nze Namata obwange bwo bukwatirawo. Nze ne Jacob twali tweyagala mpulira naye ebintu bino tetwayagala kubiteeka mu lwatu buli muntu akitegeere. kwegamba yali secret yammwe. Kubanga Jacob yali tayagala na kumanyisa Samantha. Kyava ngamba Namata wootuuka wano beeranga mwannyinaze. Nenze ng'ate mu kujja ewuwe ekyandeeta nali lubuto naye ng'anoonya engeri gy'agobawo Samantha. Era olubuto ze zimu ku nsonga ezandeeta wano. Byonna nga bwe mbikugambye nga tetwagala Samantha abimanye. Kwegamba kyogamba ekyakuleeta ewaka bakufuule nti oli wa luganda lwa Jacob. Si kyekyo kunfuula naye luno olubuto lwe lwatusindiikiriza okwerimbikamu ekyo ekiti nti ndi muganda wa Jacob kubanga okimanyi bulungi nawe Samantha mugumba. Samantha mukyala mulungi talina yadde obuzibu. Samantha mukyala mulungi talina yadde obuzibu naye omululu gw'abasajja omungi gwe gwamuleetera obuzibu.
Samantha, Samantha, talina yadde obuzibu. Samantha, Samantha, talina yadde obuzibu. Naye omululu gw'abasajja omungi gwe gwamuleetera obuzibu. Samantha.